ebintu byewunyisa munange bagamba enkulu tenywa abantu basasamadde nnyo ku internet oluvannyuma lw'ebifaanani bya mama wa Diamond Platinums omukyala Sandra Sunura Kasim myaka gye 5 mu 3 okuteeka ebifaanani ku social media ng'ali lubuto olw'omuvubuka ow'emyaka 38 amanyikiddwa nga Rally Jones kabantu nti akasagazi bulijjo omutabani kaalina kaava ku nnyina ndiye bane njagala otekemu ekirowoozo kyo saagala nnyo commentinga bingi omukyala ku myaka mbadde sikimanyangako mbakagamba wali nti byewunyisaamu zinali manyi menopause zikoma ozitandikira ku myaka 4 mu 5 menopause abatazimanyi kyekiseera nga tokyagenda mu periods nga tokyagenda mu kipada kyentegeeza ekyo mukitegedde omukazi agenda mu periods up to 45 years scientifically mekiwulira basabe bagamba then after those years kasitogenda beyond 45 oba tokyagenda mu periods era oba tokyasobola n'okuzaala ndowooza naye on some incidences tutubeze nga tubiraba abakyala abasinga ku myaka egyo ne bazaala waliwo wane uganda omukyala ku myaka baka gamwesa nti yafuna olubuto kati noono ku myaka 5 mu 3 yafunye olubuto mu muvubuka wa myaka 3 mu 8 oba okitegedde kati ekisooka kya byonna bantu baatabuse nnyo baanyiize baayombye nnyo nga beewuunya maama ku myaka gye 5 mu 3 kiki kyanoonya era we twogerera mwana mulenzi Diamond Platinum bagenda muzaako bagenda muzaako bagenda muzaako kitegeeza Diamond abaana ba Diamond abamu bakulu okusinga ebintu byewuunyisa singa nabadde ku myaka ng'ana kikitegerekeke mu 3 mu 8 naye ku myaka 5 mu 3 we expect okubeera ng'olera bazzukulu bo kati ogenda banyonyola otya abazzukulu bo b'olina bonna abaana bonna Diamond baalina abo n'ogenda bagamba ki ate abakyala bakusobera naye omukyalo namulaba ng'amaaso gali mu ngalo amannya ge namulaba ng'omukyalo oyo amaaso ge gali mu ngalo omukyala wa myejako nnyo waabwe baalimu bwamuyisaawo bekasa baakikuba ne bafunamu ku nsimbi yafuuka sire ejjajja naaba nga si waakusaagale n'akatono naye abantu bali kusobi jyo okuba mukolokota olw'okufuna oluto ku myaka 5 mu 3 n'alifuna muvubuka ow'emyaka 38 kale no ebintu byewuunyisa njagala oteekewo ekirowoozo kyo at 53 at 53 omwa aha anna kale sijja kugenda wala naye teeka bwe kirowoozo kyo tubuulire ku myaka 5 mu 3 nze wasomali olumwebole nnyo okubaga mutugoberera.